Kasuma Farouk of Uganda wanoku Highfield Think Tank TV. Tuchimanyi obulungi nti 80% of the world resources are owned by those people who work smart, and 20% are owned by those who work hard. Tubaniriza program yafe wano. Nkugamba subscribe on our YouTube channel oja kufuna ebirungi bingi nnyo. Lero tugenda kwogera ku kintu ekiyitibwa asset. Asset kye kintu ekirina value ekisobola okukutaasa ng'omusingo oba okukola nga commitment ku kintu ky'oyagala okutuukiriza. Oyinza okuba ne million 10, million 10, million 2, bilioni emu n'ogula asset. Naye world over tuina 5 classes of assets ze tugenda okulabako. Ekisooka, property gy'osobola okupangisa esobola okukola nga asset, nga property eyo gikozesa n'ogipangisa n'ofuna sente. Ekirala tuina kye tuyita equity, osobola okuba ne shares mu private company oba public listed company, eyo naye ebeera asset. Kasobera ne shares zisobola okuyamba okufuna sente endala. Endala bonds, osobola okugula bond mu government. Wano obeera nga awoze government ng'okozesa sente z'oyina, kati government ekuwaamu interest mu maaso eyo. Ekirala commodity, osobola okuba nga mu farming ng'oyina ebintu nga ensolo animals, coffee, zisobola okuba assets kuba maaso osobola ozikozesa ate n'ofunamu sente endala. Asset eyokutaano tugiyita cash. Wano osobola okuba ne fixed deposit nga wagula fixed deposit account n'otereka sente ku account banka. Ojja kwesanga nti omwaka nga guyiseeko ekuwa 12% oba 14% nga interest ku fixed deposit. Era osobola okuba ne life insurance. Wano wonna ofunamu interest. So tugamba olunaku olwaleero, asset kye kintu ky'osobola okukozesa okufuna sente endala. Era nga world over tuyina asset groups 5 is the assets z'osobola okukozesa.